Emivuyo mu kutunda ettaka lya UBC gyongedde okweyolekera mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ebitongole bya gavumenti. Where did you get the receipts and you could not get the bank statements which were reconciled? Ng'olese ekyapa ky'ettaka eryayiika 23 erisangibwa e Bugoloobi, akakiiko kekyanunudde ababaka bakizudde nti ettaka lya UBC eddala eriweza yiika nga 30 eritundiddwa okwetooloola Kampala. Kuno kuliko ettaka lya yiika 8 erisangibwa Entinda. Ekitongole nga kigamba nti akakiiko ak'ebyettaka aka Uganda Land Commission kaliwo ekitongole kya Uganda AIDS Commission wamu n'akulira Vision Group Robert Kabushenga mu 2007. I wanted to know whether proper valuations accompanying each plot of land was done. It's part of land which was leased to Uganda AIDS Commission, just next to that Tinder place where the flats where Kabushenga is in our neighbor. So I want them to highlight, give some light on it. So nga bwe mba nnyonnyodde, tuli mu kkooti ku ttaka eryo. So katuleke kkooti etotole ensonga ezo tulabe nga tuzigonjola. Ettaka eddala eriweza yiika esukka mu 2 erisangibwa Bugoloobi okulira n'ekkolero erya Nice of Plastics kigambibwa nti lyawebwa minisita akola guno naguli Mary Karoro Okurutu n'omubaka Margaret Muhanga nga bayita mu kampuni eya Extreme Innovations mu 2009. Ettaka eryo baali advertising baaliteeka mu mawulire abaagala ettaka ne bateekamu bidi zaabwe kampuni si Extreme Innovations yokka naye n'abalala nabo ne bafuna ne Uganda Export Promotion Council. Olw'emivuyo gino ssentebe w'akakiiko kwa Abdu Katuntu asazeewo okuyita abaali bakulira olukiiko olufuzi olwa UBC bannyonnyole ku ngeri ettaka lino gye lyagabibwa. So all the officers who were holding those offices during the time of the transaction should appear with you. Abakira beewuunyizza okulaba nga waliwo abakozi ba gavumenti ku kakiiko ka UBC ekikontana n'amateeka agafuga abakozi ba gavumenti. You have a director, Mr. Chevune Ian, who is also an RDC at the same time. I have no powers about appointing myself to any of these positions. And this is an issue which goes up to the cabinet. Akakiiko kati kakuddamu okutuula nga 25 omwezi guno. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi. No, the background here is very